Ezekiel okusoma okw'omunaana, tugenda kusoma okuyitibwa kwa Ezekiel n'omuzingo ogw'ekitabo. Era nga tugenda kutunuulira Ezekiel essuula esooka olunyiriri lw'15 ne Ezekiel 2:8 mpaka 15. Katutandike okusoma mu Ezekiel 1:15. Bwe nnali nga ntunuulira ebiramu ebyo, ne ndaba namuziganya nga ziri ku ttaka, buli emu ng'eri ku mabbali ga buli kiramu. Bwe tugenda mu Ezekiel 2:8-10. Naye gwe omwana w'omuntu, wulira kye nkugamba, tobanga gwe mujeemu ng'ennyumba eyo enjeemu. Yasama akamwa ko olye ekyo kye nkuwa. Awo bwe natunula, laba omukono ne gugololwa erinze, era laba omuzingo gw'ekitabo nga guli omu. Nagwanjuluza mu maaso gange, gwali guwandiikiddwako munda ne kungulu, nga guwandiikiddwako ebigambo eby'okuwubana n'okukungubagana obuyinike. Amiina abooluganda. Katunuulire kuyitibwa kwa Ezekiel, anzire ku Bayibuli. Kale Ezekiel esooka esooka tugirabye okwolesebwa Mukama Katonda, okwolesebwa kwe yayolesa Ezekiel, era n'akola omulimu gwa Mukama Katonda. Tusomye ku biramu ebina ne namuziga ne namulondo ya Mukama Katonda. Era olunyiri olw'25 lugamba nti, ne wajja eddoboozi okuva mu bbanga, era nga ku mitwe gyabwe webayimiriranga wonna nga balina ebiwawaatiro. Eddoboozi lino liva mu ggulu, ng'era eyita Ezekiel Mukama Katonda, era ng'amugamba okukola omulimu gwe. Era essuula ey'okubiri olunyiriri olw'oku5 lugamba nti, abo oba bawuliriza oba tebawuliriza, kubanga bajeemu bajja kumanya nti nabbi abadde mu masekkati gaabwe. Era Mukama Katonda agamba Ezekiel okugenda ayogere n'abantu abo Abayisirayiri. Era mu lunyiriri olw'okusatu nti, yangamba nti, omwana w'omuntu, nkutuma eri abaana ba Isirayiri abo abajeemu abanjeemera, bo ne bakitaabwe boonoonye gye ndi mpaka ku lunaku luno. N'olwekyo nkutuma gye bali abo abajeemu era abalina eddalu, era ojja kubagamba kino nti, bw'ati bw'alagira Mukama. Mu kaseera kano ak'emitawaana, ani oyo atasobola kuwuliriza ddoboozi lya Mukama n'agamba nti, ndi wano Mukama Katonda? Era ekigambo ekyo kirikine mu Lubebulaniya, era kigamba nti, ndi wano Mukama Katonda, neetegese okukola omulimu gwo, era ntuma. Era nzikiriza nti tuyina okusindika ekigambo kino eri ffe gye tuli okusookera ddala. Ekigambo kino kibuulirwe gye tuli. Tuyina okuleka ekigambo kino okubuulirwa eri famire zaffe, eri kanisa zaffe, era okuvaawo kitabaale mu nsi. N'olw'ensonga eyo, Mukama Katonda agamba Isirayiri, amubuulira ku Bayisirayiri engeri gye balimu abajeemu, nti bantu bajeemu. Ezekiel 2:3 egamba nti, n'angamba nti, omwana w'omuntu, nkutuma eri abaana ba Isirayiri abantu abajeemu abanjeemedde, bo ne bakitaabwe boonoonye mpaka ku lunaku luno. Ebigambo obujeemu byonna bitegeeza maladi mu Lubebulaniya, ekitegeeza okujeema oba okwekalakaasa. Abayisirayiri baajeemera Katonda kabaka waabwe. Era katwebuuze, oba naffe ennyini tujeemera Katonda n'obuyinza bwe ku bulamu bwaffe? Kubanga mu Bayibuli
waliwo okusaanyizibwawo n'obukyankala n'obuli abantu bwe baajemeranga obuyinza bwa Katonda nga kabaka waabwe. Era ekigambo bujagalala oba okusaanyizibwawo mu Lubebulaniya kiri ttoobu, era kino kirabikirwa mu Lubereberye esooka olunyiriri olwokubiri. Lubereberye sula esooka olunyiriri olwokubiri, era ng'egamba nti ensi teyali nkalu. Yali nkalu yonna ng'eringa ekituli ekikalu. Nti nga onolaba ensi enkalu enjereere etalina nnyiniyo, ng'ettaka eryonooneddwa litalina alirimirako alirabirira. Era kitegeeza emitima gyaffe egitaweereza Katonda era nga tegirina kabaka agikulira yenna. Era kino kiraga engeri embeera emitima gyaffe nga abantu bajemera okubeerawo kwa Katonda, abantu bajemera amaanyi n'obuyinza bwa Katonda ku bulamu bwabwe. Era tusobola okulowooza ebiseera eby'enjawulo, emirundi egy'enjawulo abantu bwe bajemera ekitiibwa kya Katonda. Bwe tutunuulira essuula ey'omukaaga nti abantu tebagoberera nkola ya Katonda, era bagoberera mbeera zaabwe. Bwe tutunuulira ekyabalamuzi 25 nti abantu baakolanga ekyo ekyali kibalabikira ng'ekirungi mu maaso gaabwe. Era neegamba nti kubanga tebalina kabaka. Lwaki? Kubanga bajemera Katonda nga kabaka waabwe. Era buli wabeerawo okujemera ekigambo kya Katonda nga kabaka n'obuyinza bwa Katonda, wabeerawo okusaanyizibwawo. Oba mu ngeri endala, waaliwo okulamula kwa Katonda mu Lubereberye esooka 2 nti waaliwo okujemera okubeerawo kwa Katonda n'okujemera etteeka lya Katonda. N'olw'ensonga eyo obujagalalo n'okusaanyizibwawo byabeerawo. Okufuga kwa Katonda okutali okwali kulekeddwa olunyiriri okusatu, Mukama Katonda n'agamba nti kabeerewo ekitangaala. Era ekitangaala wekijja okukulamula eri ekizikiza, kubanga ekitangaala wekijja ekizikiza kivaawo. N'olw'ensonga eyo ekitangaala wekijja waliwo okulamulwa kw'ekizikiza. N'olw'ensonga eyo abo bali mu kitangaala obulokozi, abo baagala okujja mu kitangaala obulokozi. Era bwe tulowooza ku biseera bya Nuuwa, Lubereberye 6, abantu bwe bajemera ekigambo kya Katonda n'obuyinza bwe, waali wagenda kubeerawo okulamula mu nsi. Era abo abaali bateekateeka abo bafuna amagezi ga Katonda, era nga baali bamanyi eky'okukola mu biseera mu kadde ako kaali kaseera ka kulokolebwa. Nti akaseera ke baali balindiridde ennyo. Naye amataba ago we gajja eri abo abaali batannaba kwetegeka kwali kulamula. Kye kimu n'ebiseera by'abalamuzi kyeyongerayo mpaka ku bassekabaka. Era Mukama Katonda mu kumaliriza n'alamula Isirayiri nga asanyawo Babiloni. N'olw'ensonga eyo katulowooze katufumiitirize. Kulamula kwa Katonda eri abantu mu biseera ebyo era nti bajemedde obwakabaka bwange. Era agamba Ezekiyeri agende ayogere nabo basobole okwenenya. Era nzikiriza nti Mukama Katonda atuyita olwaleero naffe, era atugamba kitusindike obubaka buno okusookera ddala gye tuli n'abantu baffe n'ensi yonna. Ekyokubiri, okulamula kwa Katonda eri Isirayiri embeera gye baalimu
okusoka nti balina emitima emigumu Ezekiyeri 2:4 nti nkutuma eri abo abantu abaddalu era abalina emitima emigumu era ojja bagamba nti Katonda bw'ati bw'agamba. Envunula endala ya Bayibuli egamba nti bajeemu era balina emitima emigumu era nkusindika era obagambe nti Katonda bw'ati bw'ayogera Mukama. Ekigambo kino mu Lubebulaniya kitegeeza kiri kashe, ekitegeeza nti kigumu era kya mutawaana nnyo kibi era kino kikozesebwa okubeera nti ng'olina wenyumiriza obwenyumiriza olina amalala. Mina abooluganda, okuva 3:2 olunyiriri olw'omwenda Mukama Katonda yagamba Musa nti ndabye abantu bano era nga bajeemu balina emitima emigumu. Era ekigambo kino omutima omugumu mu Lubebulaniya kiri azaaka ekitegeeza nti ow'amaanyi ekigumu era nga kino kinnyonnyola ogwo omutima omugumu ogulinga ejjinja era nga simwetefu kukyuka. Ekyokubiri n'embeera ey'okuwulira ekigambo kya Katonda nti sooka obuulire oba bawuliriza oba tewawuliriza, genda obabuulire. Era n'olw'ensonga eyo nti ng'abantu abaweereza ng'abantu abaagala okuweereza n'okuwulira ekigambo kya Katonda nzikiriza nti kino kya mugaso nnyo kye tulina okujjukira. Ezekiyeri 2:7 nti ojja kwogera ebigambo byange gye bali oba bawuliriza oba tebawuliriza kubanga bajeemu. N'olw'ensonga eyo abamu ku mmwe abatannaba kuteekako kubanga simanyi oba muwuliriza naye mbabuulira era agamba nti ojja kwogera ebigambo byange gye bali oba bawuliriza oba tebawuliriza. Era Mukama Katonda agamba nti abantu bano baali okulamula kwange kwali kujja gye bali kubanga baali bajeemu. Timoseewo 2:2 buulira ekigambo beera mwetegefu buli kadde era nga gaana ebyo byonna mu ngeri eno Abayisirayiri baali tebasobola kwejja era nga bagamba nti tetwawulira. Mukama Katonda yali agezaako okubawa emikisa ey'enjawulo okwenenya okuddayo gye yali era nzikiza nti kano ke kaseera okubuulira abantu baffe, famire zaffe, abaagalwa baffe. Okubuulira kitegeeza nti kubatuuza wansi ne musoma Bayibuli n'obasomera Bayibuli enyiriri ez'enjawulo naye kugabana kwagala kwa Katonda, kugabana kulokola kwa Yesu n'okakisa ke tulina. Ezekiyeri 3:19 egamba nti era naye bw'olabula omubi n'atakyuka okuleka obubi bwe newaakubadde okuva mu kkubo lye eddi alifiira mu butali butuukirivu bwe naye ggwe ng'owonyezza emmeeme eyo. N'olw'ensonga eyo tulagiwa Katonda okugenda okulangirira ekigambo kye, okuwulira ekigambo kye oba bawuliriza oba tebawuliriza. Era Mukama Katonda agamba nti mu kukola kino nawe kennyini nkuwonya nti omulimu gw'obeera ogukoze obuvunaanyizibwa bwo obeera obutuukiriza oba bawuliriza oba tebawuliriza. Era nsuubira nti bajja kuwulira bwe tunaabawulira era beenenye mu linnya lya Yesu Kristo. Ekyokubiri nti mubuulire buulira nga tewolina kutya. Ezekiyeri 2:6 nti gwe omwana w'omuntu tobatya oba totya bigambo byabwe kubanga amaggwa gali naawe era ng'otuula ne ku njaba. N'olw'ensonga eyo totya bigambo byabwe era togwamu maanyi olw'okubeerawo kwabwe kubanga nnyumba enjeemu.
Kama kuna ganti totia, tovatia, kubanga. Baina amagwa. Wajukila amagwa jegava. Wajukila Adam ya yono na mkama kuna gama kubanga yono onye. Kubanga olide kuchiba alecho. Echama geza gechibine echirunji. Ensi ejja kufulumya amagwa. Ensonga lwaki kijja kubeera kizibu okulya mu kulima kwetu mu bikula by'ettaka. Ensonga lwaki olina okwerimira era ekyo nekitegeeza nti okujja ekibala mu ttaka nakyo kya mwoyo era ekyo kitegeeza okusimba ensigo n'okulinda ekibala ekyo ne kikula engeri yemu enjiri gyetambulamu bwe buweereza obwo naye mukama Katonda agamba mu kifo ky'ekibala kijja ettaka lijja kuzaala maggwa bwe tugenda okuwulira ekigambo bajja kutwaniriza n'amaggwa naye mukama Katonda agamba toggwaamu maanyi toddizibwa mabega totya amaggwa n'enjaba balaga okugulwako emisango okuvunaanyibwa okubonaabona onadezekero byanasisinkana era nafaamu kuffe bwe tujja okusisinkana naye gamba kitotya era toggwaamu maanyi ekyogera emirundi esatu nti totya era obutatya mu olubebulaniya kiri aletira ekirabika emirundi esatu nga kikatiriza Mukama Katonda nga abuulira Ezekyeri ekigambo kye nti totya nti bajja kulumba nti tebajja kukwaniriza ebyo byonna tobita naye jjukira nti nkyali naawe n'olw'ensonga eyo Mukama Katonda yamuwa omuzingo gw'ekigambo era n'amutuma katugende ku kitundu ekyokubiri katulooze ku muzingo gw'ekigambo Ezekyeri 2:8 nti gwe mwana w'omuntu wuliriza kino kyekugamba nti tobeera mujeemu nga ennyumba enjeemu naye bikula akamwako era olye ekyo kyenkuwa era nsaba nti naffe tubikule omwa waffe tulye Mukama Katonda wa Yesu Kristu kyatuwa era omuzingo ogw'ekiwandiiko guno kyali ki ekisookera ddala kyali ekitabo ekibikkule Ezekyeri 2:9-10 twebaza nti omuzingo gw'ekitabo gwali mubikkule kubanga omutume Pawulo ayinawe yakabira ng'asanze nti Bayibuli esibiddwa naye mu kubikkulirwa 10 ekitabo ekyo kibikkuddwa era kye kimu mu Ezekyeri 2:9-10 nti ne ntunula era ne ndaba omukono nga gunsemberedde era nga omuzingo ogw'ekigambo gwali guliko era we nayibikkula we yakimpeereza kyali kiwandiikiddwa mu maaso n'emabega era nga kyali kiwandiikiddwako okukungubaga n'amaziga n'okukaaba nti Mukama Katonda we yamuwa omuzingo ogw'ekigambo kwe yasanyuka n'akitwala n'agutwala nawikula n'obusoma era n'osanga nga gujjudde okukaaba n'okukungubaga w'obeera gwe owulira otya wejjusa n'ogamba nandibadde sikitwala nandibadde sikikwata kukitwala obubaka buno si bwa muzannyo okubufuna si bwa muzannyo okubutwala kubanga bwogera ku biseera ebisembayo okulamulako ebiseera ebisembayo era obubaka buno si bwakuzannyirako si bwakubalaata
obubaka buno kulabula kwa maanyi. Kubikuliwa 12 era yaina mu mukono gwe akatabo akatuna kali akabikule era nateka ekigere kye ekya ddyo mu nnyanja n'ekigere kye ekya kkono ku ttaka. Wano omutume Pawulo yayogera ku malayika okusingana malayika nti ekitabo we kiggulwa ebyawandiikibwa byonna birabika. Ekikiri munda ki ekirabika? Ekiri munda kitwolesebwa. Era bw'obeera oyogera oyagala okutegeera ekiri mu kitabo Mukama Katonda ng'akikubikulidde akikubikulira naye tofaayo kukitunulamu era oluvannyuma okulamula we kujja era nga tomanyi kiki kigenda mu maaso. Ani afiirwa, ani musirwa? Ekitabo nga kibikuddwa kitegeeza nti tulina okugenda ne tukitunuulira ne tulaba kiki ekiri munda. Kubanga ekitabo bwe kibeera nga kibikuddwa obudde wabula bubala tetumanyi enkomerero egirina kujja ddi mu kubikulirwa. Oluvannyuma lwa bino kitandika emyaka esatu egy'ennaku n'emirala ennaku egy'ennaku okubonaabona ebyo ebintu ne bibeera bya bizibu nnyo. Kino kitegeeza nti Mukama Katonda ajja kubikula ekikwekeddwa mu bwakabaka bwe obw'okununulibwa. Era katusabe nti Mukama Katonda ajja kulungamya emitima gyaffe tutegeere ekiwandiikiddwa nga tusabira wamu nga tusomera wamu omwoyo wa Mukama Katonda nga Yesu Kristo bwe yatugamba nti omwoyo omutukuvu alikule amalinisa g'eggulu era atusomese ebintu ebikusifu eby'obwakabaka bwa Katonda mu biseera ebisembayo. Abefeso 3:9 era okuleeta mu kitangaala eyo obwera obwali bukeddwa okumala emyaka wali bukwekeddwa okumala emyaka amina abooluganda kibaali bukwekeddwa okumala emyaka mingi naye akaseera kajja kutuuka Mukama Katonda awutubikkulire. Era nga tulaba ebintu ebigenda mu maaso olwaleero nga tulaba ebitundu mu Bayibuli nga Yesu Kristo alagula era nga tugamba ku nkomerero. Ebitundu mu Bayibuli ebyogera ku nkomerero bituukirizibwa kimu ku kimu. Era nzikira nti tulina okubeera nga tuzuukuse era nga twetegese era tufune okubikulirwa kuno Mukama Katonda kwatuwa. Era okubikulirwa kuno si kintu nti kirooto oba kwolesebwa ky'onoolaba ng'omuntu. Kubikulirwa okuva mu Bayibuli. Ekyokubiri, kino kitabo ekyawandiikibwa mu maaso n'emabega. Ezekiel 2:10 nti kyali kiwandiikiddwako mu maaso n'emabega era nga kiraga obunene bw'ekitabo kino obuyanikwamu eby'amaanyi ebinene era nga kyafundikibwa nga kituukiridde. Kubikulirwa 5:1 nti nalaba mu mukono ogwa ddyo ogw'oyo ng'atudde ku namulondo ekitabo nga munda mwakyo n'emabega kiwandiikiddwako era nga kisibiddwa n'obusiru 6. Okubikulirwa 2:12-19 nti nangira ku buli omu oyo awulira ekigambo kya Katonda n'okulagula kw'ekitabo kino nti omuntu yenna bw'agattako Mukama Katonda ajja kumugattako ebibonoobono ebyo ebyawandiikibwa mu kitabo era omuntu yenna bw'atwala ebigambo bya Katonda n'okulagula kwakyo Mukama Katonda ajja kutwala ajja kumuggyako omutyo gw'obulamu n'ekibuga ekitukuvu ebyo byawandiikibwa mu kitabo ekyo. Nasomako ku Google abantu abalala engeri gye bafunamu ekifaananyi nga bafuna ekifaananyi ekikyamu ku mitambagano.
era nolwe sengeyo tuina okufuna ebigambo ebitufu ebiwandikiddwa mu Bible okusoma ebigambo ebitufu Mukama Katonda wagamba nti tokitoolako tokiggyaako ekigambo kya Katonda tulina okukitwala mu maaso mu bulamu bwaffe tokitoolako Mukama Katonda wagamba nti tokikola tokitoolako mu kugamba nti naye kati okusinziira ku kino okusinziira ku kukwayana kwono oba okusinziira ku ndowooza wono tuba tugezaako okutoola ku kigambo kya Katonda ekyokusatu kino ekitabo ekiwandiikiddwa okukaaba n'okukungubaga Ezekiyeri 2:10 nti kyali kiwandiikiddwako okukaaba n'okukungubaga era ekigambo kino okukungubaga kigambo kya Lwebulaniya yakina kitegeeza olumbe kitegeeza nti abantu bafa abantu kuba kufa era nga kukaaba biwoobe ekigambo okukungubaga oba okukaaba kiri ege mu Lwebulaniya ekitegeeza nti okukaabira waggulu mu bulumi wano baddeko mu bulumi obanga obuli mu nakuwavu nnyo obanga otidde naliko nze tabbiti eno ewedde nga YouTube tekola nali ndekaanira ku ali kaabira waggulu ku kompyuta yange era okukaaba kuno kujja nga otidde ng'okubiddwa entiisa ey'amaanyi nga tosobola kwefuga oba kufuga mbeera obunabbi abaisirayiri bajja kubeera mu bulumi obw'amaanyi n'obusungu bw'okulamula era ekigambo ekyo ekya woowe mu Lwebulaniya kitegeeza omukisa omubi ogunaawa ku Bayisirayiri okulamula kwa Mukama Katonda ekigambo ebi mu Lwebulaniya kitegeeza omukisa omubi era nga gujja ggwa ku Bayisirayiri okulamula kwa Mukama Katonda nga kuzze n'olwensonga eyo omuzingo gw'ekitabo gulina obunnabbi obukwata ku kusaanyaawo okwa ekibuga amaserengeta g'ekibuga ekya Yuda n'amawanga amalala era n'ebiseera ebisembayo enkomerero obubaka bw'enkomerero nga Mukama Katonda asaanyaawo ensi olunaku lwe olw'okulamula era ekigambo kya Katonda mawulire malungi eri abo abaana abaalokolebwa ate ng'era kwe kulangirira kw'okulamula eri abo abanaazikirira Danyeri 9:27 tulaba nti ajja kukola endagaano engumu n'abo abangi okumala ssabbiiti ennamba naye masekati ga wiiki eyo ajja kuyimiriza okusaddaaka zonna n'okuwaayo kwonna era iwawaatira ekyebibonoobono kijja kujja kwabo abajeema era n'okusaanyaawo okutuukiridde kujja kuteekebwa kwabo abajeemu Habakuku 2:3 nti okwolesebwa kwa kaseera akagere era kwanguyibwa okutuukirira omulamwa era nga tekujja kugwa nga wadde kulwawo tekujja kulinda era nga wadde tekujja kulinda muntu yenna tetumanyi okulamula kuno akuteerako okulamula wekunaabeerawo omuntu yenna bw'agamba nti amanyi alimba tetumanyi kusobola okubeera enkya kusobola okubeera oluvannyuma lw'emyaka 10 oba oluvannyuma lw'emyaka 10
ngenda kugabana na mwe omuli uganti na hiyo Yesu Kristo akama tuina okutegeera obubonero n'obubonero bw'ebiseera era ekibazo kyange kiri nti tuina okubeera abeetegefu kati kaakano tuina n'okubeera abeetegefu okusingawo tuina okubeera abeetegese okusingawo n'okusingawo nnyo era omulala gw'okufuna omuzingo gw'ekiwandiiko kino nti alina okulya ekitabo olwaleero twegereza nnyo kiki kye tulya era tulina okwegendereza nnyo kiki ekigenda mu kamwa kaffe ennaku zino tulina okulowooza twelowooza emirundi ebiri okukozesa engalo okulya olw'obukyafu olw'obulwadde otuteeka mu kamwa kaffe kitegeeza nti kijja kufuuka kitundu ku ffe nina okukimira era ekyo kifuuka omubiri gwange n'omusaayi gwange n'olw'ensonga eyo tulina okulya tulina okulya ekitabo nali neewunya nti lwaki mukama katonda agamba mulye ekitabo mu kifo ky'okuwuliriza ekigambo kiki ky'olowooza njawulo kyeriwo oluusi we tuwuliriza ekigambo twerabira neerabira we sissaayo mwoyo nsubwa buli kimu naye wendya kifuuka kitundu ku nze kyonna n'olw'ensonga eyo mukama katonda agamba nti wulira ekigambo nga okigaaya okisanyukiremu okimire era okifunemu eby'omugaso ebikivaamu era okubikulirwa 19 egamba nti weewaayo akitabaka akatono kali kabikule agamba nti kitwale era okirye bannabbi wano balina okukwata ekigambo nga emmere yaabwe eya bulijjo Matayo 4:4 Yobu 23:12 nti sinava ku kiragiro kya mimwa gyange naye wabula nteeka ekitiibwa mu bigambo by'akamwako okusinga emmere eyeetaagisa n'olw'ensonga eyo tetusobola kulya ekigambo nga tetukiridde tulina okukirya mukama ono n'agamba nti kifuule emmere yo eya bulijjo eya buli lunaku ne mu kiseera eky'okusiiba si kyangu abantu okusiiba wadde olunaku bateeka ekitiibwa mu kulya nnyo abantu abamu bagamba nti tetusobola kusiiba naye mu mwoyo osiibe emirundi emeka gamba nti mulye emmere muli omugaati muli ekigambo kino Yeremiya 15:16 nti ebigambo byazuula era n'embirya Ezekiyeri yali alina okusooka okubikula omumwago okulya omuzingo guno nti bikula kamwako olye enkuwa okubikula kiri mu Lugebulaniya pats ekitegeeza nti okubikula omumwago okwasama kwasamya akamwa ate olabyeko ebinyonyi nga biriisa obwana bwabo bwabuleeta emmere bwasama akamwa nga bulindirira bamaabwa busuulemu ensiriŋŋanyi mu ngeri y'emu noonya ekigambo kya Katonda era okyanirize okirye Ezekiyeri 33 nti kirina okuliisa olubuto lwo era ne kijjuza omubiri gwo kubikulirwa 10 omutume Pawulo atwala ekigambo ekyo era n'akirya n'akimira nti abo baali bagezi baali bakirya ne bakigaaya ne bakiwanda ekireme kugenda mu mbuto zaabwe naye nga twogera mu mwoyo tulina okulya ekigambo kya Mukama Katonda kubanga nti mwana w'omuntu
Bisa olubuto lwero jjuza omubiri gwo. N'omuzingo gw'ekitabo guno gwe nkuwa. Olubuto kitundu kya mubiri. Olubuto n'ebyenda bitundu ku mubiri gyaffe. Naye Abayudaaya ab'edda baali tebabitwala nga bitundu bya ku mubiri wabula entuulo y'enneeyisa y'omuntu. N'olw'ensonga eyo, Ezeekyeri yali alina okulya ekigambo kya Katonda nti enneeyisa ye esobole okukwatagana n'ekigambo. Abakolosaayi 3:16 nti leka ekigambo kya Katonda kituulemu ggwe. N'amagezi gonna era n'okusomesa era n'okulungana buli omu okuyita mu nnyimba n'okusinzawo kw'omwoyo era nga lujjudde emitima emyebaza eri Katonda. Era n'ayongera n'agamba nti bw'okirya olina okuwulira ekigambo, olina okukibeera era olina okukyogera, era eky'okusoboka okubeerawo tulina okubuulira ekigambo. Nti bwe ndya ekintu era ne nkirya nnyo nnyo ne kiyingiza nnyo, kirina okwanjulwa, kirina okukwata ku bantu. Era ekyokulabirako kino nakiwaakoko, kubanga ndi mu Koleya, nja kwogera ku Koleya. Nagamba nti we nasooka okugenda mu America, abantu bagamba nti Abakoleya bawunyanga katungulu kyumu. Ekyo kituufu? Kubanga balya nnyo ebintu ebirimu katungulu kyumu. Nti bw'olya ekintu ennyo n'okiddingana, kifuluma mu ngeri emu oba endala. Bw'okirya n'okimira n'okimulungula kijja kufulumiramu. Era bwe tufuna ekigambo kya Katonda ne kituyingiramu nnyo nnyo ne kifuuka kitundu ku ffe ne kituula mu byenda byaffe mu mbuto zaffe. Kifuuka kitundu ku mbeera zaffe era nga kijja kufulumira mu bikolwa byaffe mu kwogera kwaffe era tujja kuwunya kawoowo ka Yesu Kristo. Abayisirayiri baali bagumu era nga balina ebinya ebigumu era nga baalina eddalu nga tebeetegese kuwulira kigambo kya Katonda. Naye Ezeekyeri teyalina kutya kubanga Katonda yamufuula ow'amaanyi era n'afuula feesi ye okubeera emu ennyo eri Abayisirayiri. Ezeekyeri 3:7 naye ennyumba ya Isirayiri ejja kuba teyeetegese kukuwuliriza kubanga tebeetegese kumpuliriza. Kubanga ennyumba ya Isirayiri eyina emitima emigumu. Olunyiri olw'omwenda nti nkufudde omugumu ennyo okusinga ejjinja egumu era tobatya era togwamu maanyi wadde nga bajeemu nnyo. Era Mukama waffe nagamba nti togwamu maanyi totya, nja kufula ow'amaanyi. Era wano Emery ekigambo ekyo kitegeeza dayamandi. Mu Lubebulaniya ekigambo kitegeeza famili, kitegeeza dayamandi. Era nga wano Mukama Katonda agamba nti ekyenyi kyo nja kifuula nga dayamandi kubanga dayamandi asobola okumenya amayinja. N'olw'ensonga eyo agamba nti wadde nga Abayisirayiri baali bajeemu naye tebaali tebasobola kujeema kuwangula Ezeekyeri. Era kino kitunuulira nga
Katonda bwatuwa ekyenyingi ekya dayamandi sinti tubeera balalu tubeera bajeemu naye kubeera kukkiriza okukkiriza okutakkiriza bya nsi okukkiriza okutakyukakyuka okukkiriza okutuufu okufundikira Ezekyeri alina okufuuka omukuumi ng'amaze okulya ekigambo kino alina okufuuka omukuumi era nga yalondebwa okufuuka omukuumi ow'ennyumba ya Isirayiri Ezekyeri 3:17 nti mwana w'omuntu nkulonze omukuumi eri ennyumba ya Isirayiri era buli w'owulira ekigambo okuva mu kamwa kange balabule ku lwange bandabulire Zabbuli 12:4 nti laba oyo akuuma Isirayiri teyeebaka era tabongoota Isaya 6:6 nti ku bisenge byammwe gwe Yerusaalemi nonze omukuumi era olunaku ekiro na misana tajja kwebaka oyo ajjukiza Katonda teweewummuza era oyo afuula Yerusaalemi ettendo era neegamba nti taata wange kitange akyakola era ffe tuli bakuumi be abakuumi ababeera nga batunula ekiro mpaka ekitangaala we kikomawo okuuma ebintu by'abantu era nzikiriza nti Mukama Katonda wange atugamba okufuuka abakuumi be ebiseera bye tubeeramu bijja bifuuka eby'ekizikiza era ekyo kitegeeza nti tulina okubeera tulina okuzuukuka tulina okubeera abatunula ennyo ng'abakuumi tulina okubeera abeetegefu okufuuwa makondeere ng'obudde ekiseera kituuse amiina Mukama Katonda abeera bize buli olunaku oluyitawo era naffe tulina okubeera bize katugende mu Matayo 24 twalisomyeko naye tuddemu Matayo 24:35 nti ensi n'eggulu bijja kuggwaawo naye ekigambo kyange tekiriggwaawo amiina abooluganda nga neetegekera okuweereza okwa leero okugabana kw'ekigambo leero kino kyekyazze mu ndowooza mu bwongo bwange nti tetusobola kufuluma bizinensi zeegadde zisobola kufuluma mu nnyumba zaffe ku lwa covid era nanye nti eri abantu abasinga ebintu bizibu nnyo naye kino agamba nti kino yentandikwa y'ebisa okuluma agamba nti yadde eggulu n'ensi nga biweddewo ekigambo kyange tekiriggwaawo era ekitiibwa nkiwa Katonda kubanga nali nina endowooza enfu naye kaakano olwaleero nali nina endowooza enfu ku TGIF T ng'etegeeza Twitter G etegeeza Google I Instagram F etegeeza Facebook thank God weebaze Katonda nti leero lwakutaano naye kati kyafuuka Twitter, Google, Instagram ne Facebook ojjukira nti ebintu bwe bibeera nga bisobye Mukama Katonda ateekawo ekkubo akola ekkubo atema ekkubo ekyo kiki WhatsApp, YouTube ne Zoom naye ekigambo nti Mukama Katonda atutemera ekkubo katuddeyo ku kigambo kya Katonda Matayo 24 kuva ku lunyiriri olw'omukaaga egamba mujja kuwira ku ntalo n'engambo ez'entalo naye temwewuunya era temutya kubanga ebintu ebyo birina okubeerawo naye eyo si y'enkomerero kubanga eggwanga lirirwana n'eggwanga obwakabaka ne bulwana n'obwakabaka era ebitundu eby'enjawulo bijja kubeeramu enjala
ne musisi na ye ebe byonna yentandikwa ye bisa na ye mujja kuwonyezebwa okubonabona era bangi bajja kubatta bajja kubabonyabonya era bajja kuwala n'amawanga n'amawanga bannabbi ab'obulimba bajja kulabika era bajja kuwabya bangi kubanga omenye bw'amateeka bweyongedde era okwagala kw'abangi kujja kusaana okusebengerera naye oyo anaalemerako paka ku nkomerero yajja okulokolebwa era enjiri eno ejja kubuulirwa mu bwakabaka bwonna era ebyamagero bijja kubuulirwa eri amawanga gonna awo enkomerero eryokejje n'olw'ensonga eyo nti baani abalina okutambuza ekigambo kino ku nsi yonna ffe era olw'ensonga tusoma ku nkomerero katusomeyo n'ekyawandiikibwa ekirala mu Danieli 12:4 Danieli 12:1-3 Mukama Katonda alaga Danieli obubonerera mu nnya n'amugamba nti kino gwe eri gwe Danieli bika ebigambo ebyo era obika ekisabo ekyo mpaka ku nkomerero era aba bangi bajja kudda eno n'eri era okumanya kwawe era okumanya kujja kweyongera amina tibangi bajja kuzunga eno n'eri mpulira abantu nga bagamba mu Beijing nga bakubira abantu nga bagamba nti nja kulaba ku kyemisana mu kaseera akatono n'agenda e China n'agenda e Korea n'ali ekyemisana akawungeezi n'addayo e China naye kaakano tetusobola kuzunga kudda eno n'eri kubanga tulina okuweya ekigambo kya Katonda era egamba nti okumanya kujja kweyongera bwe tutunuulira ebyobafaayo ensi bw'erina emyaka 10 egiyise mingi nnyo okusinga emyaka 10 egiyise amagezi obubaka bungi nnyo okusinga emyaka 10 egiyise mu nkomerero sirowooza nti waliwo ayinza okwegaana nti tusemberedde enkomerero era nsaba era nenkiriza nti leero tusabe era tulowooze era tufumiitirize ku biseera bye tubeeramu kaakano era ki kye twetaaga okukola ki kye twetaaga okumanya era tunoonye obuyambi bwa Mukama Katonda n'okuyita kwa Katonda n'okwolesebwa kwe era tutwale obuvunaanyizibwa bwaffe obupya obw'okukola omulimu gwa Mukama Katonda era nzikiriza nti Mukama Katonda ajja kutuyimusa era tugende mu maaso n'ekigambo kino kyatuwa amina katusabe Mukama Katonda wange tukwebaza olw'okutuwa akaseera kano okulowooza Ezekiel engeri gye yayitibwamu Katonda yayitibwamu gwe era n'afuna omuzingo gw'ekitabo ekyo Mukama Katonda wange tukimanyi nti si kintu kya kubalaata okukola wabula tumanyi nti kyetaaga okwewaayo okw'amaanyi tukkiriza Mukama Katonda nti naffe otuyise olwaleero tuyambe tuleme okukitwala ng'ekyekwaso okutuula wansi netugwamu amaanyi oba netuwumula naye ng'ekigambo kyo bwe kigamba Mukama tuyambe okufuuka abakuumi bo nga Ezekiyeri tuyambe okubeera abeetegefu tuwe okutegeera kw'ekigambo kyo Mukama era otukuume Mukama Katonda tusobole obutayugayuga olw'okugwamu amaanyi olw'obubaka obw'enjawulo obuli mu nsi muno sitaani bwagezaako ttuwa
Mukama Katonda wange buli omwoyo akusinze olwaleero tukusaba nti obawe omukisa obakuume era obayite buli omu n'erinnya lye era obakkirize okufuna okwolesebwa kwo tukwebaza olw'ekisa kyo era nga tukkiriza nti ojja kukwanukula buli kusaba kwa buli omu era nga bino tubisaba nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo mwana watonda omulamu amini.